Abalungi be basinga obungi ababi. Kyeri Abatololo baba baki? Abava eTololo. Bajab. Bajapadora. Now, what is the problem of Uganda? The problem of Uganda, me now I can see, like all the people, the way how they are leading, like yeah, the way how they are leading young people, we are not comfortable the way how they are leading us. Now, Temuli, you are not comfortable. We are not comfortable. Why? We want our thing, which we are like .com. As we are doing something, have to be free. But the all the people, they don't want us to do something. They just want us to be hide, hide, hide. For us, we want to be free. That is the problem I'm seeing now with all the people. Thank you. Abalungi be basinga obungi ababi. Ku Dream TV tubeera ne program ez'enjawulo, naye program eriko Nantongo ne Mwami Alex Mukulu bagiyita nti Abalungi be basinga obu Siri mwami. Ate omwami toyinza nti Mwami Alex Mukulu. Mwami Nagamba Mukulu Mwami Mukulu Alex. Alex. Ate kiba kisingira ddala era Alex nalyo n'olijja nogambira ddala nti Mwami Mukulu. Kubanga Alex nalyo kisaaniiko. Oh. Nalyo lyampaatibwako, lyampakatikibwako ensonga ezitali zimu. Erinnya lyankakibwako olw'ensonga ezitali zimu. Biteebereka. Ziteebereka. Until further notice. Tugende. Aha. Mwami Mukulu ne Nantongo bawoma mu puroguramu eno ey'abalungi be basinga obungi mu nsi okusinga ababi. Buli kanyomero ke tuba twogerako, buli mulamwa gwe tuba tuyimusizza mu eyo puroguramu, tujjamu ekirungi oba tuba tusomesa eri abalungi okugamba nti tetusirika, tetwetuulako, tunyikize obulungi obuli mu bantu oba obuli mu ffe. Ebbanga lyonna ekijja otutta oba ekijja okutufuukira akabasa nga tusirise, ensonga netufuukira nga ebbwa weeriri naye ate n'otalyogera. Mwami Mukulu, waliwo eggulire erikyatambula era bakyalinoonyerezaako. Taata waliwo otusomesa nti mujjana nnyina, omunyage ow'omuntumbwe n'owuwo ddala. Bwoya. Bwoya. Wa muganda wo. Kati omujjana nnyina abadde akabanyisibwa ebbanga eriwera okuva eri taata. Yafuuka taata era nga ye taata w'ewaka. Omanyi, gwe omanyi ebibooziboozi ebyo nze sibyagala. Olowooza nno bibooziboozi? Bibooziboozi. Nsonga nkulu. Etya? Gwe okirabamu amakulu? Oba byeyogera tobimanyi bulungi? Mbimanyi. Gwe okirabamu amakulu ekyo? Amakulu gaagano bwe kiri. Taata yandibadde akabasanya omwana. Kaakati wuliriza byenkugambye, kyekibuuzo kyo ekitalina answer. Oli kyagambye nti abakulu bategeera ng'abaana abato. Taata tateekwa kubanga akabasanya ki omwana tateekwa. Naye ekibuuzo kiri nti lwaki abantu ng'abo totunuuliranga kintu mu isolation ng'ako kokka, n'olaba ako kokka, akabondo ako kokka ak'omusajja eyakutte Mu programu ezaayita eyasobezza ku mwana. Mu programu ezaayita twali tukyogerako nti abaami abakulu, naye n'oŋŋamba nti n'abaana abalenzi nabo bakabasanyizibwa. Yes. Mu ngeri gye tuta, naye ekivuga ennyo kyeky'omuwala. Anti kaakati nze sikitunuulira mu isolation bwe nti, kitunuulira mu ngeri ngazi okusingako awo. Okukabasanya omwana omuwala ate nga gwe kitaawe, sooka olinde okukipapira ogaye, kibi nnyo, kibi, bannaye tulagawa? Nedda, sooka onoonye kiki, nsonga ki ezireeta embeera bwetyo zetulina okukolako. Bwe tutazikolako ekyo tekijja kuggwawo era weekiri. Jjukira nti ffe baatugamba nti bw'olaba omusota gumu, Wabaayo emirala 9 emabega waagyo, woogwo gw'olabye, kuba tegusobola kuba gwokka. N'olwensonga eyo, oyo omusajja omu gwe tuwulidde ku mawulire, naye waliyo abalala 9 betutawulidde. Kakati bw'otunuulira ono yekka oba olengezza maaso gokka, naye bw'oteekamu obwongo n'omwoyo ojja kulaba n'okussa ekimu nti omwenda guli oguli eri gwe tutawulidde ku media ogutavaayo owulidde ono kyakulabirako, naye waliyo omwenda omulala ogukaluusanya. Kati bataata bakaluusanya abawala baabwe nga tewali aboogerako, nakati webali ku ssaawa kabe kasinga n'okundaba banda, naye ng'ajja kuddayo eka akaluusanye muwala. So ekintu ekyo kibaddewo, mu Luzungu tukiyita incest, kwegamba omuntu w'otuukira okwagala omwana wo oba mwannyoko oba maama wo oba taata wo. Ogwo nagwo muzimu omuzibu. Onaga ndowooza okwewolereza nti omwana mujja na nnyina. Nti omwana mujja na nnyina, ekyo nakyo kikola, kisoboka. Si wa muntu. Ekyatugaana obulombolo wano, ekikugaana okukwata nnyazaalawo mu ngalo kiki? Oba okumubuuza n'omukwatako lwaki? Edda sinadda, kati singa owasa omwana omuto myaka 10 n'emeka, 15, 15, kale maama we wa myaka 30, naye yamuzaala ina mmeka? Kwega ne maama we akyalimu ensa. Ne maama we muto. Ne maama we muto, ne mukazi wo gwewasiza muki. Kati maama wajja ate jjukira maama wo ye abunduse, ali in her best. Yes, maama we ali mu butuufu bwekibala nga kiweddeyo okuliibwa. Kakati ono omwana omuto ajja gwewasiza, yes. Kakati gwogenda obuuza oli nnyazaala, omugwe mu kifuba ne mu ngalo omukwatemu, bwe mukemebwawo noweesanga ng'olina nazaalawo. Ye incest. Kakati k'Omuganda nti a Kizira n'okutta kitta okukwata nazaalawo mu ngalo, wadde omusemberera, wadde omubuuza ng'omutunuulidde mu maaso. Ojja kankana. Eyo ye kalica ennungi ejjawo ekibi. Era kyekibanga eddiini ejjawo eki? Ekibi. Omusajja oyo atuntuza omuwala oyo, tomala gakipapira, ekyo kinene nnyo nnyo nnyo. Abaganda baga nti ebyomunju tebikola ki? Tebitotola. Leero olwaleero abantu bakola ebintu bye bakola. Lwaki omwana akugambye oli omuto nti abantu abakulu ennaku zino balowooza ki? Ng'abato. Gavumenti, Lwaki ekyo wekiri? Gavumenti ekozesa endowooza eya democracy. Buli omu alina obuki? Obuyinza. Obuyinza. Democracy ereeta abantu okukula, okukula, growth, to grow. Democracy bwebanga ekwatibwa bulungi ereetera abantu okukola ki? Okula. Ne balekerawo okulowooza ng'abaana abaki. Abato. Ono omwana kyakoze ki? Kyanyonyodde. Democracy ereetera abantu to be the best they are, right? Era democracy bwebaawo abantu bafuna okukula, naye mu democracy mulimu kyetuyita institutions, ebitongole. Ebitongole ate bye bireeta okukulaakulana. Democracy, obufuzi obwa buli omu alina obuyinza, eddembe okwogera, buleeta okukula kw'abantu b'ensi eyo, okukula as in growth, mu bugagga, mu economy, ne bakula ne mu ndowooza, especially abantu. Kakati bw'oleeta institutions ezireeta okukulaakulana, development. Kati wano tewali institutions, bazitta, therefore tewali kukulaakulana. Ne democracy teriiwo, therefore tewali kukula. Huh? Abato Otegeera gyova. Otegedde? Abato balowooza nga abakulu, abakulu balowooza nga ki? Balowooza nga bato. Kubanga kiri ekikuza abantu abakulu n'obasanga nga n'abato ajjudde. Ekibakuza ki democracy kiri. Ekiteekwa okuba nga kibakuza nti buli muntu alina eddembe okwogera n'okugaggawala n'okukola buli kimu, bwe kiba tekiriiwo, n'olwekyo abantu tebakula. Bakyo abato bayinza okulowooza ng'abakulu, ate abakulu ne balowooza ng'abato, kubanga kiri tekiriiwo. Then institutions, nti ministry ya agriculture, ministry ya gundi. Kakati ezo institutions ze zireeta okukulaakulana, development. Si zamaanyi, weziri, naye nga si zamaanyi nnyo. Nti ziyinza okubeera without ne impact. Institutions toyinza kufuna development. Development. Without democracy, Democracy, you can't toyinza get kufuna growth. Growth. Okitegeera? Naawe ono akwata omuwala tumubalirewo, akwata omwana we ali underdeveloped. Kakati without kati omusango gwani? Gugwe. Without institutions tosobola kufuna development, tosobola kufuna kukulaakulana nga tewali bitongole ebigundiivu. Tosobola kufuna kukulaakulana, tosobola kufuna kukula okw'abantu mu ndowooza, mu ntegeera, mu bikolwa nga tewali democracy eyo egamba nti buli muntu alina eddembe okwennyonnyolako, okwogera, okwavuwala oba okugaggawala, byonna bigendera omwo. N'olwensonga eyo, bwewataba democracy, bwewataba institutions, tewayinza kubeerawo kukulaakulana nakkula. Yensonga lwaki olwaleero fe abakulu, kati ono omwana akugambye tulowooza nga abaana abato, ate nga mutuufu nnyo nti osanga abasajja abakulu nga bali mu bintu bya kito nnyo, bawemula, bali awo, bali awo bekangakanga buli kintu, bekanga buli muwala ayitawo, bekanga buli kintu ekiyitawo. Owulidde? Nga basajja bakulu, ate nosanga abaana abato abategeera, abaana abali mu masomero ago amatuufu gye bali, abaana abato nga bategeera. Va kuba n'abaana abato betulaba wano mu kibuga befudde ebberiigi, abo batono be babi, naye abalungi abaana gye bali abato abatutunuulira ne baga, naye bannange mmwe kiki kye mwakola? Ate naffe tulina okubatunuulira nga tuga nti bannange waliwo bye twakola nga twabikola lwa buwaze, byatukaka byatuka Byabakakatibwako. Byatukakatibwako. Therefore oyo omusajja akutte omuwala, tutunulire emisoto omwenda emirala egitali mu media. Abatanaba okuba kubaako nga basobola obbajjayo ensi nebamanya bali bameka, abaana abo bakwatibwa, abawala Bangi nnyo. n'abalenzi. Bangi, bangi. In fact bebasinga obungi abatajja ne boogera nti oba gundi yabakutte oba Nti embeera etuyinze. Yes, be basinga obungi abo teboogerera ddala. Abawala baffe, abakazi baffe, bamaama baffe teboogera byama. Owulidde? Omukazi tayogera kyama. Oba batukuza batugamba ekyo. Yes. Ekyo Nakyo kiri awo kisaaniiko okuuma ekyama n'obulwadde babuyita obulwadde obw'ekyama, tetubwogera. Onoosanga omusajja oba omukazi alina obulwadde obw'ekyama, tubuyita Bubwe. Obulwadde, tubuyita obulwadde obw'ekyama. Oteebereza Nga bubwe atambula nabwo, tabwogera. Anti bwakyama, kyetwandiyise nti obulwadde obw'omwanguka. Oh. Kubanga bubi bubi olwadde, obulwadde obubi bwandibadde bulwadde obw'omwanguka. Kyotegeeza nti twabubatiza dda nti bwakyama. Tebwogerwa. Tebwogerwa, naye nga bwandibadde bubatizibwa erinnya nti obulwadde obumanyifu, obulwadde obw'omwanguka obuyinza okukuttirawo. Naye kati wano ffe abasajja baffe babulwala, bano abagenda okulwana sematalo ne bakomawo ngaaba 7. Obulwadde bwabazira. Obulwadde bwabazira nga bwakyama, toyogera. Bangi nnyo kati abalina obulwadde eyo. Osanga abasajja batambula betakulatakula, okitegeera, nga betakulatakula bulwadde. Sumaama, sumaama, ffe twamuyitanga sumaama. Owulidde? Ne kati Sumaama budde bulwadde gye buli. Eh, Oba sumaama bwe buli obwa- bwalinga butulututtu nga otakula paka ku Obuwere. makya. Nze simanyi oba, naye nga ffe tumuyita sumaama. Owulidde? Era abantu obalaba beetakulatakula, naye tayogera. Bwagenda mu ddwaliro atya okwogera? Naye ng'ekintu kimutta. Ng'ekintu kimutta, naye bamuga nti kyakyama basi. Ku Mbwe ebitundu byange ebyekyama. Tebyandibadde bya lwatu. Wuliriza, anti wuliriza, waliwo ekyama kyetuyita secret, right? Kiyinza okukusiba ekyo. Ng'okuuma ekyama, secret, nga n'ekintu kiri negative ng'okikuuma, kikusiba. Kati ate oli bwajja nakuteekako ekintu obuteese naga nti aa, waliwo gwe nawulira agamba nti olwo oluwumu lwewaffe, olwo oluwumu lwewaffe. Sijja kukomaawo. Oluwumu lwakika. Eh, oluwumu lwewaffe, olwo lwewaffe. Olwo oluwumu lwewaffe, okuwunya akamwa kawaka. Kawaka. Kakati labayo, tulina okwegendereza nnyo. Kyenkugambye nti oyo omusajja nze tankwatako, oyo eyakutte ki manye ebizibu ebyo. Democracy, institutions, nga bwakinyonyodde, no democracy, no growth, no institutions, no development. Simple. Ebintu ebigwa mu kkowa eryetaagisa, bw'oba weetaaga kubeera nga oli mu democracy, nga toliimu, tosobola kukula, tosobola. Institutions bwe ziba tezibangibwawo. Democracy atandikira ne mu maka. Nti omwana ye express, nga kyova olaba nti abantu basomye ebintu bye batali, nti omwana agenda nasoma oba obusawo oba obwa engineering oba obwa mateeka, naye nga lwakuba kitaawe yamugambye nti kiki. Soma. Kwegamba omwana omumye democratic right ye okwezuula, naga nti njagala kusoma kino. Kyekiri akera kyagambye. Nti tubanyigiriza. Nti mumanyigiriza, temubaleka kukola kyebaagala, baagala kubeera free, naye mubataddeko olukomera. Therefore tutunuulire ebintu bino mu ngeri eyo bwe tuba twagala okuwona ebintu ebyo byonna. Byonnakireeta mu ngeri y'okudemocracy. Tusobole tusooke tukuze abantu baffe. Batubuuza nnyo wano nti enjawulo y'emirembe gyaffe neguno neguno gyoba gyanjawulo. Wakitwawulira mu puroguramu ezayitako n'otugamba nti omulembe bw'oba ogulimu n'ogwadaptinga n'ebiguliko, tosobola kuŋŋamba nti ate toguliimu kati. N'omulembe gutwala bbanga ki? Tosobola kugamba nti mwami mukulu toli mu mulembe guno ate nga wooli. Yes, kakati batubuuza njawulo ki eyaliwo ne leero. Enjawulo eyaliwo then ne leero, bantu, abantu ab'edda mu 60 baalinanga okukula, omwana akuzibwa mu mpisa, mu byonna, nga bw'atuuka eno waggulu aba ali well done, alina empisa ez'omu bantu, amanye enjogera, amanye okukola emirimu, muyonjo, yes, amanye omukulu n'omuto. Okwo kwekkula. Awo wennyini nga tukyali kukola n'okuzibwa no institutions n'okukulakulana, nga tukyali ku mulembe gyammwe, gyalinga gitya? Kyekibuuzo, ninayo ekibuuzo mu kyo. Mu mirembe gyammwe. Si mu mirembe gyammwe, gyaffe. Mu mirembe gino. Mu mirembe egy'emabega kyetuba twogera. Ng'otandikiddewa? Kubanga egy'emabega otandikirawa? Ntandikire mu kye? Otandikidde mu 60, 1400, 1200? Tutandikire mu 80. Kati awo awo tewali njawulo. Ne wano. Nze naawe tewali njawulo, tuli mu mulembe gwegumu bw'otandikira mu 80. Eh, tutandikire mu 80, tutandikire mu 80. Mwatuulanga ebigezo, program eweddeko gyobadde otunyumizaako ekya physics, babawanga ku success cards nga mugenda okutula ebigezo bya senior four? Mwafunanga success cards? Abagagga. Naawe wali mugagga, oli mwana wa mwami, wafuna? Yes. Nga ziri zitya? Kuba Tewali, ate ziba zitya? Zibeera byebyo. Nga bipapula. Ate nga ffe oyinza nogiwandiika obuwandiisi. Eh, nokwata pen and paper. Nowandiika. Nowandiika kyoyagala nokimuweereza. Kati bigenze bikyukamu ennaku zino. Bitya? Okuwandiika kiri kijja already nga success eri done, katabo kalinga bwe kati. Yes, nga Christmas card. Aha, nga Christmas card. Kati nga waliwo ewasigadde osobola gwe okuwandiika more that you want to be sent to your daughter oba beloved person. Tebirina kye bikyuse. Anti wulira, ne tuvaawo awo. Kati ffe awo bwe twareceivinga, ffe twafunanga bino byokka. Ne tuvaawo awo. Kati abatuddiridde abazze basemwogerere bali irek beŋŋamba ne bafuna ssente, babaleetera kimuli nga kirimu ssente. Eh? Eh? Yes. Kati essaawa zino Waliwo eyatukubye encukwe, bamuwadde emmotoka. Kukiku Nga ze success card. Nga bamuwishinga success, kubeera successful. Bamuwadde emmotoka. Kati ekisobu kiriwa? Nembuuza, tuddawa? Lwaki tudde? Lwaki obuuza? Kati naye naawe kakati obadde ki? Oli labayo ne kaadi zino zabeerangamu enjawulo, ng'emu ya bbeeyi ndala, emu ya bbeeyi ndala. Oyinza okugula Waliwo ey'olukumi, waliwo ey'ettaano, waliwo yes, I agree. N'omutwalo. Yes. Kakati gwe oli ku kaadi. Kakati olwaleero omanyi empapula bazikola mu ki? Mu miti. Ate baga nti totema ki? Muti. Kati empapula tuzivuddeko, tetwagala kutema miti, tusavinga environment. Kati tugaba motoka. Ah, ne baleeta ssente. Oba sente. Tugaba sente. N'ebimuli. Yeah. So eri tuwonya environment. Ne mu upgrading. Eno tu, yeah. Ate eno tetukyatwalayo mpapula oba miti, kati tubawa mamotoka oba sente. So development weeri oba growth? Ate nno waliwo kyetutamanyi, kyetutanayogerako. Kyekiriwa? Ate waliwo okukonziba mu mbeera ng'eyo, wabaawo obukonvu oba okonziba, muba mukonziba bukonziba. Oyagala kungatta. Nkugaseera. Ah, tongatta. Ate kiki nkugambye? Kitubadde kitegedde development ne growth. Yes, kakati waliwo kyetutayogedde Togatta awo. konziba. Wakati wa development ne growth waliwo awo okukona, waliwo ekikona, ensi eyinza okukona. Kakati awo bw'otuuka mu situation eyo, eggwanga liyinza okukona. Tanulu bagyokya mu kyalo nekona. Nekona. Amatafaali ne gatavaayo obutuufu. Balina yonna giyiwa ne bazzaawo endala nekula bulungi, nekulaakulana, negenda nezimba n'amayumba. Tanulu negenda ne buloka ne bazitwala eseeta ne zizimba amayumba. Okwo kwekulaakulana. Naye bwekona? Twesabire. Twesabire nnyo. Tukonye, tukula oba tukulaakulana? Bibuuzo bisatu. Ate kati bibuuzo sekinnoomu: okonye, okula oba Mu okulaakulana? mbeera gye tuli eyo waka, okulaakulanye, okonye, oba oba okula? Okula. Abantu bangi bakonye. Embeera omwana gye yataddewo, twali tukyali ku gali amasomero, abaali babatwalira amamotoka. Ojjukira we twakubira wano enduulu? Ate abagenda e Dubai okulambula. Ah, eyo gye tuli gwe kyekyo kirina okubaawo. Biri birina okuva ku kaadi. Kati ffe twawandiika nga ntugamba success, kati mwe ne mugula kaadi. Ffe ne tugula. Ebintu bigenda bikyuka, era wonootandika wololikaddiira ogenda okufa ng'abantu nnyabo bagaba mayumba success. Kakati Nga bakuwa ennyumba nga toli mu Kubanga P4, senior four. P7 twali tuwa muwala waffe kaadi ko mu maama we ti tomuteereddemu wadde akasente, naye ffe bakituleeteranga ekipapula kyaffe era nekikusanyusa nnyo paka kati kikyali. Yes, jjukira nti ekintu kitambula, naye Waliwo bwe kitambula, kona, waliwo kona. Bw'okona era okiyiwa kyonna n'oddamu buto. Abalaba bagamba nti ekyo ku sipiidi kwe kiddukira, waliwo abatafuna wadde n'akapapula, naye ng'ate bagenda ku ssomero lyerimu n'omwana oyo. Kakati awo ate abo beesiimye nnyo, bajja kusoma nnyo, kubanga ekitutagaza mu nsi muno kwegomba. Bw'otobaako kye weegomba togenda, totambula. Kati abo abatalina kye bafuna, abatalina bazadde babawa ssente na bimuli, abatalina motoka, nga bali eyo banaku ne kaadi tegenda, Katonda abawadde kwegomba. Mu kwegomba bafune amaanyi, basome nnyo, basobole okuwa abaana baabwe emmotoka. Bagamba nti bw'ozaalibwamu famire enjavu, tocomplaininga nti nazaalibwamu famire enjavu. Katonda bagikutaddemu ogifuula engagga famire eyo. Kati bano abaana abagenda ku ssomero ne bano abareceivinga bouquet z'ebimuli ne ssente n'amamotoka begombe bo, Ekyo. bo nabo bawa abaabwe. Waliwo okwegomba okulungi n'okubi, olidde? Naye beegombe, beegwanyize, beeyagalize nabo ekyo kyebalaba, basobole nabo kiwa abaana baabwe. Tekizaale mirerembe gya kunoonya ani akimpa nange. Kisobola eri abanafu. Bw'oba munafu ojja kugenda ogambe nti kagwirawo, mpa kino mangu. Kati abazadde bali mu nsalesale yakwekalakaasa: no more bimuli, no more expensive gifts. Ku masomero, wait your child to come back. Bazadde kyabo nga bo bennyini babisaba, basaba data, basaba gundi, airtime, renti. Ebizibu by'abakazi wano biri bina byokka. Let your child come back home, omuwe kyoyagala, any present, naye not in Abaana school. Nedda, nze sikikwagira. Ekitubonyabonya bebo abasajja abali mu parliament abatakola na bintu ebyo ne babigwamu bugi ne batubba ne babba buli sente. Tebakulira mu bintu ebyo, baavu abaana. Lwaki bwobanga oli omwana mulage ebyobugagga ng'akyali muto, abimanyiira, akule nga atatutawaanya, naye oleeta abantu booto oto avuddewa? I'm a member of parliament, talina nakyaliko. Batwalanga mata, batambula batambula eri. Waliwo omulala yaŋŋamba, simanyi yali ata nti ye yatambulanga mayiro 2, ate asooka kutwala mata, ecupa y'amata, aye n'alyoka azizziiza emayiro 2, alala agenda ate ku ssomero mayiro ate 6. Kakati oyo ajja okufuga? Mwali mu parliament. Mwebali bagenda otutambuza ebigere, batutambuzisa ebigere. Bwakuwa pikipiki alowooza nti ye akoze nnyo, ate oba ye yatambuza Kuba bo bigere. bakiraba kya bulijjo. Pikipiki aga nti ho mukulaakulanye kati, naye nga bodaboda kulaakulana, abantu bavuga Pugati, simanyi Puga biki. Bugatti. Bali bagenda Bugatti, simanyi biki, abalala bagenze ne ku mwezi bizungirizi, tetuli ku boda. Mwe mukulaakulanye wapi? Kufugibwa abo abantu. Sooka mata mayiro 2, n'atekayo ecupa y'amata oba ekyanzi ekita, n'ate n'akomawo n'ayolekera Kati essomero. awaba akubye 4. Myayiro 6. N'agenda ate ku 6, ze N'omukaaga mayiro oguzza 10. Mayiro 20 ago olunaku. Kakati azze ayingidde parliament, asomye, naye singa alina emmotoka emutwala mu ssomero, nasoma nga alina essanyu. Yanditegedde nti n'abaana abalala balala beetaaga Essanyu. essanyu. Era Naye alibawo. agamba no, naffe twayitamu ebyo, Hey, mubiyitemu. natambulanga nze mayiro 6, gwogendera ku boda. Bagenda otutambuzisa ebigere, situjja sijja bitambuza. Abalungi abali ku Dream TV, ensonga etegerekese. Sijja kutambuza bigere. Ensonga etegerekese. Omulembe gwa bigere. Omunafu Eh, ajja kulaba present omwana gy'areceivinze emudiverting. Ye agyegwanyize. Eh, ah, ah, omunafu ajja kwagala kubba. Oyagala okubba, oyagala Oba ayagale okuwalirira, headmaster. oyagale headmaster. Naye afuneyo oyo. Olabe nga naawe ofuna. Akutte ekkubo kyamu. Naye weegombe ekirungi mu ekyo ky'olabye. Nga weegwanyiza. Nga weegwanyiza, weeyagaliza. Naawe okole okifune. Agamba nti ekikolwa ekyokuwa omwana emmotoka tekyandibadde Si kibi. kibi, toteekako kirimbu, tekyandibadde si Si bwe kibi. Ŋŋambye si kibi, kituufu. Abaana bamanyirire ebyobugagga nga bato. Corruption ekigireese wano, abatufuga basoma busomi Anti bukugu. ba abazadde bagamba tekikolebwa ku ssomero Essomero lyani? olw'obutatawaanya Era bali ekyo nakyo baana. kisaaniika. Essomero lyani? Bali kugana amasomero gaffe Namiryango gana Kabojja, olula nerinnya Kabojja libojja n'okubojja. Essomero Namiryango, Ekisubi, Ekisubi, Namagunga, ge masomero galiko wano. St Lawrence yalabye amasomero nga buli student agira mu mmotoka. Twatuuse ku development eyo, Twaliza growth muli eyo. Kyewagamba nti kibi. Twatuuse ku development Tukizibe, eyo. tukizibe, tetukiziba, tukyongere. Twatuuse ku development eyo oba Eyo si growth eyo. development, ako kukola kukola. Okimanyi nti tugenda kukona oba twakona dda? Nedda, nze sibifaako, naye nze gamba omuntu ogula emmotoka n'agiwa omwana we nga tagibbye, ng'akoze enkole, kituufu. Bw'aba agibbye, then agwa mu babi betwogerako ng'abatono. Olubengo lumuteeke mu nsingo, asolibwe mu nnyanga eryaka omuliro. Owulidde? Naye tewali nsonga. Nze nalabye abantu, mbadde mu Denmark wano, mbadde mu Amerika, abaana ba student buli omu n'ajja ng'ali mu mmotoka ye, n'avaamu n'ayingira class. Tebasoma, tebafuuka badokita, naye ayinza okuyingira parliament n'abbamba ebbaati. Naye bano abaavu balonkuseere. Bamayiro 2, mayiro 6. Abo ne bayingira okutufuga, tulina obbejjamu. N'akakasa nti naawe kye yayitamu olina Olina okiyitamu. Okiyitamu, akubonyaabonya, ate gwe akukwatibwa n'obujja nti lwaki tewabonaabona nga ye. Kakati nze abantu bankwatibwa obujja nga ggwe nkwatibwa obujja, oga nti omusajja oyo nga yeepanka, yeeyagala ye buli kasi ye, lwaki ye? Tomanyi gye nakulira. Kakati gwoleeta ennaku yo gye wakuliramu, oyagala mbeere nga ggwe. Abakwatibwa ennaku gye bali, nze sikuliiko. Bujja bujja, si nnaku. Obujja nze gye bali, ye nga yepanka oyo. Ate tebakwetagirako ddala, bagala lwaki weeyagala. Obalabye kubanga baagala mboneebone nga bo bwe baabonaabona. Nze siri Kristo. Kristo ye yabonaabona ffe tufune kiki? Eddembe ne tulifuna. Tobeerangako Kristo. Nti mboneebonera abantu bafune eddembe, ndeka. Nze siri Kristo, nafuna ddembe lya Kristo, naye siri Kristo. Owulidde? Kati bakwatibwa obujja, kyekirinawo abantu bakwatibwa Abaganda obujja. Lwaki be bali mu capital city? Lwaki be bali wano? Golooza ebitawanja abantu wano eggwanga, abannanga batuwulizamu abamanyi Katonda. Gano mazima, nze ntaasa na mazima, nange ntiisatiisa na mazima. Amazima gali nti omuntu ayinza okukwatibwa obujja olw'embeerayo, ng'ayagala obeere ng'ofaanana nga ye, bye yayitamu nga byolina okukola ki. Nayita mu tanuulu, nange mpita mu tanuulu, ndi tofaali leero. Ye olutalo lwo wali olwana lwange, nze nange nina olwange. Olwange terumpisa mu tanuulu, olwange lumpisa mu jacuzzi. Wangi? Olwange terumpisa mu tanuulu, mu jacuzzi, oba ekintu ekifaanana bwe kiti. Owulidde? Lwe lutalo lwo. Lwe lwange. Okwowa olinnya ennyonyi n'owulira bubi. N'owulira bubi. Naye ono ye ayagala kutambuza mayiro 6, ate ayagala naye akikuwulize. Saagala. Essaawa zino tukwegayirira olinnya ennyonyi, ogamba wazikoowa. Nakoowa ennyonyi nze, saagala. Naye n'owulira omusoma ng'agamba nti gamba munno gw'oli naye awo nti enkyo ojja kulinnya ebbaati, noga nti oba nze muliraana wange mugambe ki essaawa eno, kubanga nze nazirinnya dda. Kati enkya sijja kuba kyekyo, mugenda kulinnya bbaati. Saagala bintu ebyo bisaaniiko, tontekako kisaaniiko mbwe enkya sijja kuba kyekimu nebbaati. Ennyonyi zinalinnya ennyonyi, sagamba bwe nasuuliramu nga tulanga ne tusuula buhandbills wansi, ennyonyi si kati etuttire waggulu eyo nga bonna bugudde ku kiwawaatiro ky'ennyonyi. Eŋŋamba omuvuzi nti ddayo. Kati nga nzo nga nti gamba muliraano awo nti enkyo ojja kulinnya ebbaati. Ye nakunyumiza eya Italy eyali etutta mu World Cup, oba yali ya 1900 ki, ennyonyi negenda yeggunda eyo waggulu, baba abantu ne bagwa, abalala bukazi obukadde ne bukaba. Tuba tuli awo neddamu baba, baasi nemmanya nti kakati nze ki? Kiwedde. Tugenze. Kakati mba nakakkiriza nti tugenze, neddamu ogwokusatu, baba, tewali kye batugamba. Abayitale tebalina kye bayogera. Tuba tugwa mu New York, ne balangirira nti Italy ewangudde World Cup. Biri tebabyogerako ebyaki ebyebisiriko biri bakimanyi, baziyita port, baziyita air pockets eyo mu bbanga wabayo air pockets. Ennyonyi bwegwamu ebanga egudde mu kisiriko, owulidde? Nga bw'onoogwa mu kinnya. Ziba air pockets nga tewali vacuum. Kati bwekituuka mu kya, kubanga ennyonyi etendebererwa atmosphere, okitegeera? Gravity eteekwa okubeerawo. Kati bwesanga vacuum eyo, abasajja tebalina kyebayagala, batuukire ne batugamba Italy ewangudde World Cup. Ko gwe yali afudde already. Nenani biri byonna tebabyogera. Ogamba obusiru buli ku nze. Oh, nze nayingidde ennyonyi, okitegeera? Bantuma so Abalungi ba tubadde Dream tugamba TV nti nti development ne growth, to development, growth byankizo nnyo eri obulamu bw'omuntu. Okukona naye kiwona, oyinza okukona n'okola ki n'owona. Otya bakuteekamu kirala, bakufumbamu kirala. Twogedde ku mbeera ya rape eri mu baana ensangi zino, mu bawala n'abalenzi. Twogedde ku birabo ebiweebwa abaana ku masomero ensangi zino. Byonna agezezaako biwumbawumba ng'abijjamu kirungi kikirimu, ate n'okututegeeza nti tulina okulonda ku development ne growth. Tulina okukakasa nti byombi beebeera in place, okutandikira ddala mu ffe ffennyini ewaka. Tulindeko kiruubirira mu gavumenti, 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 kitandikire mu ffe. Teri gavumenti, teriiyo. Ekyo ekintu kiri, abantu nga bampuliriza muyinza okulowooza nti bino byenjogera bya kiralulalu oba bya nedda. Gavumenti teriiyo nti yiino ogikwatako n'ogiraba nti yiino. Bali bantu. Ne Museveni tamanyi gavumenti gyeri. Olowooza sigenda kusiibula. N'aba parliament tebamanyi gavumenti. Gavumenti Badde nsaba oleme kungatta nze. Gavumenti yani? Gwe mbuulira gavumenti yani kakati. Abalala bajja kugamba be bantu be baffe. Omulala gambe ge gali amasiga asatu, judiciary, parliament ne cabinet. Kyembadde ngenda okudda. Nti ye gavumenti. Ate kati tolaba nga ekyo kikuba kiri endobo. Ate kikuba kitya? Kubanga kiri kigambye nti ffe gavumenti, ffe buyinza. Ate kati kiba kitya ate okujja eno mu masiga gano asatu? Development muffe ne growth muffe. Wakati awo waliwo endukwa ebeekonyi. Tanuulu agambye esobola okukona, naye tanuulu bwekona oyiyiwa wiyi n'oddamu n'ozimba. Kati ffe Uganda tanuulu ebulako katono. Kyembadde ŋŋamba nze ku kyo. Nga 2026 lwe tujja okumanya oba tanuulu yakona oba nedda. Mubeere mulungi mweraba. Tujja kumanya oba tanuulu yakona. Mweraba abalabe ba Dream TV. Awo we tukomye, Mukama Katonda abakuume, tujja kuddamu programu ezinaddako.